MALAIKA Awakening Filimus. Akasana kono nebi tugamba ki obula bulungi ne mujeba twaliso bali kuma katundu oli bulungi mpudde mukyale nali ngeze kuziika mukyalo sagamba bankwera kasimu naye kati nali ngeze kuziika kati twakomyewo naye omwana munaye mwangu yalikanzadde onaze naye sooka olindeko nne oli omwana gwaŋŋambako wenagamba anti kati maama we yafudde gasina kumuleka mukyalo bamuŋaike ngizije naye nine ngate bitalo kazi yafa walabye okufiibwa ate omwagalwawo yafa twali twaleka bulwadde bwali bwa mangu wemunyo kawala kaffe kasigadde babeseneze naye nakomyewo naye kibinyo naye katonda onamuza ebintu byonna katusabye akugumye ate n'omwana wamulesa aliddawo omwana ali waka ali mubaganda be wamutaddeyo waka bali beyagala bali mukuzanya bali bulungi ne kirungi nnyo wabula neeyi kankubuulire mpuliriza neeyi omwana oyo kwamulese owulya neeyi mpulira tuusa omwana oyo ne baana banne ne maama w'abaana basobole okukwatagana beera omuntu kiŋambye tutofu neiba maama w'abaana mugamba ayagala omwana naye neiba buli kimu awakawo wekiri wenna wekiri bajja kukwatagana kastanira katonda amaziga buli cyane gafuka essanyu musnaku ne musanyu osigala oli katonda wasuubiza tolindeko oliba wamu nange nebekakamkawe kastanira katonda nabamusanga abatali baganda bange mukama bulijjo okusaba essala zange ng'oziwulira gwagenda olwalira nakutalo kino kyendimu mukama gwagenda okumpisaawo neereka obutaba byangu mama wange yagenze tata wandeese walabika wazibu kama kastanira katonda amaziga buli cyane gafuka essanyu munaku ne musanyu osigala oli katonda wasuubiza tolindeko oliba wamu nange ndasanyukirawo nzize mumasiga nkaaba bukaabi mukama ngenda beera nga neekubagiza bwe nti paka ddi nemumanyi mukama katonda wange gwatasingwa wagenda okumbeererawo mwene embeera wagenda okumpanguza mu buli kimu kyenaakola mukama neekutte ku ggwe tatange gwataleka bantu be leka nkulembeze ggwe mu buli kimu kyenaakola nga lwenja okuwangula ku ayi katonda wange obulumi bumazeko emirembe tunulidde ggwe ataleka bantu be onyonyambe gwewasuubiza olibawa mami olaba nze mmanyi bwe tukola pulaani ne tukola ekisoboka tulina okufuba okulaba nga bye tukola bijja kuluma ddadi amalirize ng'akoze eki amugobye kaakati olaba tulina kukola ekisoboka kyonna tukole pulaani kajja genda nange simanyi walinga ddadi atuleetera ebyokulya ne kati era ne waleeta nakakaleetera nze awalika ayagala tandika kwagala oli kusinga mami ekyo kyekugamba mami olaba tulina okukola ekisoboka
Mami owulira tulina okukola ekisoboka oba atya tukole pulani kalina okugenda kaddeyo ewaabwe mu kyalo si ffe twatta maama waako kaddeyo mami era oli muto naye obwongo obukola bannange olaba gwe yanzaala obwo obukola ate olonze kale noteesa oti ate mami nze nina ekyo teesa tukagolwe nze sikaagala nawe ate oyinza otandikirawo okukaagala nawe nsobola okikola nemba kyawa nenjaga yani malayika oba zakizikiza oba zaki nange simanyi natunulanga bwe nange naye nga mami tulina okukola ekisoboka mu bye tukola tulina okulaba nga biruma ddadi asobole okukola ki okagoba kagende asobole okagoba kagende olwokuba yafiira maama we naye mami nga mu byonna ekyo kye tulina kukola tugenda kikola ate agenda vaawo wano waki tetumusibeeko ebirala ate mami leka nkubuulire olaba bino ebintu byaffe byonna wetunaakalekawo se bunako kalina okugabanako kituufu katuleke bino ebintu byaffe daddi mulaba ennaku zino zonna agenda n'oyo omwana atijjanadeno ninga atali mugalanda mu maka muno takyabatwala awuto olw'omwana olwo atwala oli yekka mami tusale amagezi tugenda kukola ekisoboka kyonna kasita twegatta basatu anti bagamba emitwe 3 gisinga gutya kati tuli bameka bawedde ate mami twatulaba lolire kajje kyetwakakola mu kisenge twakwadalindabima amaziga buli cyane gafuka essanyu musnaku ne musanyu osigala oli Katonda wasuubiza tolindeko liba wamu nange ne bwekabakakabe kasitanira Katonda amaziga buli cyane gafuka essanyu munaku ne musanyu osigala oli Katonda wasuubiza tolindeko liba wamu nange wetaaga ayi Katonda wange obulumi bumazeko emirembe tunulidde gwe ataleka abantu be tambulire kwene sana kubanga mukama gwampanguza mu buli kyenkola gwampisaawo wadde maama wange yagenze naye ate nino sigala nga ndi mukazi mulwanyi yani mukazi mugumunyo mukama teweerabira abantu bo era mukama gwagenda obutaneerabira ofuuke maama wange kubanga gwe muzadde asookerwako era gwe muzadde ansumba mu buli kyenkola mukama malayika we malayika yakolaki malayika wanji mama ulira bino okolaki mama mbadde nsaba osabaki obadde okolaki mbadde nsaba mutugambe ng'oli wa mwoyo nnyo obwedda nkuyita mwosaba mama bansonyiwa nkusonyiwa eki wajja kwebaka mbadde seeba jamu tugende osaba kufuna kimpozi mpozi gwani mbu malayika gwolaba lyerinnya likusaana malayika zakako jangu yitawo ti ofulume ebweru ziramu nekusanga mu kisenge kasitanira Katonda amaziga buli cyane gafuka essanyu musnaku ne musanyu osigala oli Katonda wasuubiza tolindeko liba wamu nange simanyi malayika wanalenda
ngenda kugamba emirimu egiri wano amateeka ga wano owulira Ye mama. owulira Mpulira mama. nkusanga ng'otudde ng'ebintu biri wali olina okwoza ebintu olina okwoza engoye kufumbira abaana emmere kyayi ate omubaweera mu budde owulira Mama ebyo olujja luno olulaba buli kaseera njagala nga lunyirira owulira byenkugamba Mama mpulira. nkambye eki Nina okwoza ebintu. bibale bulungi Ongambye okwoza ebintu, okwoza engoye, okwera olujja, n'okufumbira abaana kyayi. muki abaana bange saagala bazuuke nga kyayitannaba kutuuka owulira okulya emmere nga ffennaffe nga tumaze jangu tugende njagala engoye ziri oziraba yanguwa odde waleeza engoye yangu ye wabaaki ngambye okola eki Mama njoze engoye. okola otya Njoze ali engoye. maama wo akuzaala tomanyi kenzamu okuya ng'ompita maama ate nzaala mbamanyi zaala shaloni ndoni nekirabu kutama mu ngoye yoza engoye Ayi Katonda wange obulumi bumazeeko emirembe tunuulidde ggwe ataleka abantu be ojo nyambe gwe wansuubiza oliba wamu nange